Mama. Lunaku lwa leero kye naagaliza embazi tubyagala suddi. Allahu akbar. Lunaku lwa leero wogenda okuzuulira ddala amazima. Ne Katonda ono tali mu bantu bere. Bulijjo musaba ozuule amazima, onzijeko olukongolo, onzijeko ebigambo bino by'olijjo by'ompuma mbonzibe emmere. Emmere omubbi wa maka muno yennyinimu. Taata. Kati gwe agamba gwakowa. Era ngambye we nagamba era ojja kuwakana ne ngamba kamulinda agende mu kikolo wennyini we mba nkuyitira. Yangwa tugendeyo. Taata. Onzije ku byenkolo ntwala erimu. Anti taata bulijjo yabba emmere bulijjo gyompayiriza nti nze agibba. Taata bulijjo yagibba. Taata asobola okubba emmere. Ate bulijjo nkugamba nguwakana kati era mbadde nsaba okirabireko emmere gy'olese ku kyoto. Ogijjukire gy'otadde kusigiri ekoomere. Eyo taata aligibala. Mulabi agibala ayagala gibba ate okukakasa nze ndowooza bulowooza nti gyagendako n'ekituufu gyagendako oyo taata. Taata wasobola okubba emmere. Ate nkuwulire abulira gwako gwe jangu tugende okakaze weekakasizeko ddala n'agagwaga. Nze leka amala okugira egonza. Tomala ate kati wonaamalira ajja kuba amaze ogimala. Sitegera kyoliko omale kwagala nti taata yabbe. Nkugamba ge mazima. Ati nkugamba ge mazima. Tawasobola okubba emmere yadde kala ayina empisa embi ayina akajanja kangi. N'emmere aba agenda kulya kye kigimubbisa. Wulira by'onyumya oti taata nawe talina ddiini. Kiriza nti nno gwabba emmere abaana mubba emmere. Kati wulira byagamba nze nkuza kugamba sisobola kulimba. Nze mama omanyi lwaki mba nnimba era ekintu kyenkoze mba nsobola okikugamba nti nkikoze. Akati mama tukole tuti wetusanga nga taata tali kubba mmere ekyo ondage wano wonna wondaga wenima nekwa kusitula bino ebikolokolo nja bisitula mitala nsobola birima wetusanga nga si yali edibba agakatunda mugulu ngenda lima wabuli wamu wondaga ngenda lima olusuku lwonna kale ngenda lima olusuku lwonna ngenda lima olusuku lwonna gwe jangu tugende jamu gwerabireko naga goleme kuwakanira abantu. Taata naye omumanyi ebintu birekawo naddabuzi. Taata omumanyi omusajja nebyenjera ngoba kati balazeewo. Nempa wayirize kimbo gwate nzina nabiranga eyo wana nabulime kimbo tutekiwedde
Was it here? Oh my God,